kale kubanga mugobere kaze salina sifu ndine mtema hati ensonga za maulire genja ulo gwino kubanga tempo zi omanya Zari Hassan akawanga mudde era nakanga n'abantu abasinga maya abantu abamu balina ebintu byewuunya agambye nti muwalawe Tifa Dangote yagenda okubanga amusikira n'ebyobugagga bye omanyi ebiseera ebisinga olw'okuba oba abakyala tebaba na byabugagga bingi tebatera kuba na basika ate era ebiseera ebisingaaniwuliriza era ebiseera ebisinga weekanga nga bamanyi abaana bawala tebakolaki tebasika kakati ye abagambye Tifa Dangote yaekirikubaono mu Buganda omukazi asikira mukazi ntegera ye abantu naye ekikulu kya byonna ati embeera ya marginalization abakyala tunafuna eco treatment ate waffe bose amujoga bantu batukunya ate bakya balina level ya waggulu nnyo muntu oba osomye obusiraamu naye zino kacya zino ezaffe zino zakakanya mutyala nezikamala bukamazi byoledanga omuntu atalina mugaso mu nsi obakitegeaano apolo sabi yasikisa muwala we gikeegambye byali mu Uganda mwonna sijja kwogera babyogera naye kirina okumanya fomu kalicyo religious naye nga mwana omulenzi kyasinga omwana omuwala obakitegeera so be omulenzi nga ekyu eri wansi omuwala nga eri waggulu era yagenda okugamba nti muwala wange alina okunsikira akolimba omuzadde yenna bategeera abaana be baba bamanyi mwanange mwagala nnyo yejja okunsikira naye ngaoluusi omuntu gwagamba okusikira banne ngamutufu kibulamu bibaawo so just bati amunyamunya ninga sesinga omungi awafunye omutuufu naye ekikulu kya byonna ekyazaali ekikaza abantu ndizaali ate ali muto wanyimu wafe kati tukiiza mu kufa naye ate okufa kwa ddala naye atamalaamiga kulibmusira mbagamba kola eddaame oluvannyuma lwa mwaka wawo sheeki amawanda ali ano tutasi sheeki libya gadafi yamuwerera libya ebanga tuwulya eddiimu zekitinga agamba ane sijja kugeza kugwe tegoti okufa ninga sheeki ndi ku mawanda zenga nfa olunaku lwaleero nga tumimi nti abantu bakulembera batya okufa ninga yaki nagamba tenkyegezako emivanda tange okuwulya eddiini alina emyaka nsanvu sifanga kitegeera naga kufuutya kwaki so ekikaza ezaali nti zaali ati 40 years atibagamba zaali okuba nga naza omusika kikira tibagayagala kufa naye atanaye atanatuuza kufa oba ki naye kati zaali aleva okwali ebyenfuna ebyobugagga byalina mungu lwe bamuyitidde awo Tifa muwamutuna ti balowazi babalii okutambuza emmaali oba okitegeera abo bintu nga bobeera ebetinga system nga si ebyo ebyaffe nti kojja ajja kujja atunda ente eyo singa owa ejjinja ajja atwale akataka k'ejjindi aza yali beyond that class oba okitegeera ne bwebanga agize eki by the way ebiseera ebisinga abaana bagagga basanga obuzibu bazadde baabwe okufa nga tebamanyi kiki kiriwo nti balooya bano oluusi befuga emaali z'abantu naye ate nga wabaawo bwannannyini looya abalooya ate ne nannyini abannannyini kati ebiseera ebisinga omugagga oyo wabanga talese bulambulukufu ng'abaana tiyabagamba abaana addaalina byabakweka abantu tababuulira mazima wesanga balooya bano bakoze ensonga zaabwe mu ngeri gye bazaagalamu zitambule naye ekikulu ekiriwo nti omuntu omukulu yenna actually omuntu omukulu yenna si teeka naye kiba kirungi okubanga okola ki ng'olaama oba ng'olambika ebintu bingi egyo birina okusigalamu n'okubanga bitambula otherwise abasinga mufa nga temulina biraamo oba ekiraamu nga kiri outdated nga kiri kya mabega nnyo so nga tiwaliwo ebintu bingi gye batataddemu naye nga buli mwaka waawo n'enkyukakyuka ddamu okole ki okole ne ngosereza mu ddaame ery'oba okoze kino omanyi ono omukyala ye wa social media sookola eddaame lye ku social media manye kati biri kumuli abantu balambira ku social media gundi yagamba ki gundi yagamba ki mother of five kids abafubuka basatu n'abawala babiri naye ate abafubuka be bakulu n'omuwala muto nnyo wa diamond so kwoga ekyo osanga nakyabulabamu no actually n'ekira kiri bwe kiti nti abavubuka baalina oba abaana baba baalina balina bakitaabwe ate nga bagagga bafundu nti bo obaolya ebyokusikira balina biki biitivu naovemaki n'abawala bwekala ki mwebali naye wabanga ye omukyala agambye nti muwala wange obaolyawo alina choice ye kyayagala kibeere mwebali kubanga mugoberera oyo ezaali ya sani wammwe munauganda munnammwe